Fiina omulabi omanyi ebintu ebimu osobola bifuna by association. Okay. Omanyi butaka ebifaananyi kya Fiina. Ng'ebiriwa. Omanyi ti Fiina ayeruse. Anyiridde okunyirira n'okweruka byawule. Just by association yafumbira bufumbizi muzungu. N'alinaana omuzungu kati laba. Kaggulo. Otokya mu baddugavu omwese mu gye mutuuleyo takyajja. Atakyatuulayo. Tusaba abaddugavu Meeting z'abaddugavu olukiiko ku National Theatre mujje bikoze etya nga temwekubye make-up talina kya. Just association. Sente bwetyo bwekola. Omuzungu wa Fiina twamulabako olw'omu tetuddanga mulaba ku mukolo ng'atambulako naye. Kati temumanyi oba gyali olugambo lubasiiwa. Omukolo tetwagumanyako tugenda kubeerayo. Twagugwako ku mutimbagano. Omukolo we gwaggwa Fiina totambula na muzungu. Fiina tetulina tukolako nkifaananyi na muzungu. Fiina omuzungu wamuteeka wa. Fiina tusaba tuddemu tulayo ku muzungu. Omuzungu eyasooka mwamubba. Yali muzungu Kati omwana oyo takyayagala bintu byakugira. Ate omuntu yenna bw'aba n'essente aba afuuse muzungu. Netusobola kubanga omusajja twambulako omulundi gumu. Ebintu by'okubba abasajja tambulako naye kale tukusanyeko wano. Nete olina woosanga twalaba wano ku mukolo gwa Katonda tugamba bakala n'abamwolekerako wanamupiikingako. Aho mwana agamba ndowooza omuzungu yandiyagadde otambula naye amaanyi matono. Olimbyemu. Akutuse. Mukaddemu. Kakati awo nno nga tuvuddewo si y'ensonga sooka ompanza. Nagwe tetuli kusonyiwa. Tetuli kusonyiwa. Abazungu nabo gubasinga. Bakisussa. Gubasinga. Kakati omukulu oyo nga yeefuliizi nze omukulu oyo baŋŋambye ani. Kale bagambye batya happy birthday to our son Kivumbi Jovan.